Dr. Specio zawandira kazi bwanyinyi ntebe yomukago wa Africa bomuyise mu ngalo choko kulonda kuongezedwa mu 2017. Abaku babagizi babesije bavunaniddwa emisango bajeganye. Government ekyagenda mu maaso n'okutaasa bannayuganda abali South Sudan waliwo abawambibwa b'ekyanoonya we bali. Songo Mutendesi Abdallah Mubiru agudde mu bintu alidde ogw'obutendesi bwa Vipers FC. This is Kingdom TV.